Amaanyi nnyo, mpira gubadde gw'amaanyi, gutuzibuwaliddemu olw'ensonga mbu tufunye kaadi emyufu. Kaadi emyufu tutabudde nnyo, tubadde tulina okukyusa ebintu bingi okulaba ng'omulabe tatutwalako obubonero busatu. Tugezezzaako nnyo okulaba nga tetuteebwa ggoolo, nga tusuubira mbu bwe baba tebatugobye mupiira guno nga bwe gubadde, tusobola okugoba omupiira gwaffe ogusembayo gwa Burundi, then ne tuba nga tufuna ekintu eky'enjawulo. Kuba tournament eno erimu ebintu bingi, eri tricky, so tolina kuteebebwa. Bw'oba ofunye ggoolo zo mu mupiira ogusembayo, osobola okubeera omu ku bayiseemu mu gurupu.